Nenda kutandika ne mwana muwala manyidwa nga Queen Sheba. Queen Sheba, Queen Kama, Swag Mama, aina manya manje. Eranga mkasira kana wetogere na mwana muwala oyo. Itokera dala oyine bintu byota mu manyiko. Eranga through BBC interview twasobondo kuwanga tubako bye tumanya okuve wa Queen Sheba bye tubadde tumumanyiko. Ebintu mwatu ne bya bulijjo wadenga basinga muine kitimwe mu mutwaliranga celebrity naye ate muntu nga gwe. Ine bintu byakola nga byebintu byebimu byotera okubanga okola ewaka ate nga munange si kyekyokka obwedde kati ali mu kayogayoga ali mu kweteekateeka lwa nsonga agenda kuba launching Sheba Establishment Company butereva mangu ddala olunaku olw'e Sunday weekend eno on Women's Day. Omanyi lunaku lwa abakyala buli mukyalo w'amaanyi buli mukyala alina ekyenjawulo ke kakisaka alina okubanga akyolesa lwa nsonga lunaku lwaffe abakyala abakyala ab'amaanyi so ne Queen Sheba Butelevo enaku z'omwezi nga munane omwezi ogwokusatu 2020 it's gonna be this Sunday reyasalawo okubanga atongoza kampani ye empya era nga Butelevo emanyiddwa nga Sheba Establishment Company ate nga wano agenda kuba alangirira ku ebyo byagenda okuba nga asooka okufulumya Butelevo nga bwe mumanyi yakola kye bayita horiki padze lwe bagenda okuba nga nazo bazigulawo mu butongole okuziteeka katale era nga omukolo gugenda kuba gaggadde omukolo gugenda kuba gw'amaanyi on Women's Day gugenda kuba gutegekeddwa ku Pearl of Africa Hotel abasinga mugimanyi kwega buli kintu kinyuvu nnyo like she's trying to get ready for the big day for the big function kubanga agamba kino akikoleredde obulamu bwe bwonna era nga tasobola kulindirira lwa Sunday buli lunaku alusabirira buli lunaku alulindirira buli katikiti kyakayitawo mu ssaawa bambi agezako kubanga akaappreciatinga lwa nsonga the big day is approaching it's gonna be this Sunday enaku z'omwezi nga munana mwezi gwa kusatu Pearl of Africa Hotel bwatyo nga agulawo kampani ye ya Sheba Establishment Company naye mu kaseera kano atengenda kuba nkulagako kwebyo byobadde tomanyi ku Sheba kalungi byakola ng'aterawo omuntu wa bulijjo ali eyo obikola Butelevo bampeka video yako nga Sheba agezako kubanga atulaga ngeri ki gyayita mu lunaku lwe na biki byatatera kubanga yeerabira. Hi everybody, I'm Sheba Karungi from Uganda and I'm an artist. So today I'm gonna tell you what's in my bag, right? So first thing, let's see. Leave my phone anywhere else because I write my lyrics on the phone. All my lyrics are in here. They're all over everywhere. Like my song, I have, it was called Sasichimu. It's old. It's like 4 years or something. That's when I created the name Swag Mama that everyone calls me. I was moving around and then I saw someone and like, oh hi, I like your swag. So I wrote immediately. I went and said Swag Mama, and Swag Mama is one of the most trending names I have. So that's why I can't live without my phone. I pick on ideas and have to save it. My demos, my new music that I've not yet released, it's all in here. So it's very important to move with my phone everywhere. And another thing, red lipstick. Red presents power and I love feeling powerful. But also there's another twist to it. If I have somewhere to go and I absolutely have no time, I just put on my red lipstick because it's a must for us to look good, whether you want or you don't want. Yes, Butelevo nga bwe nkugambye nti waliwo ebintu Sheba kalungi byakola mu lunaku nga nabwe ebintu byebimu byokola ebintu byotatera kwerabira that is our makeup, that is our phones, akasawa akomoteekateeka ebintu byo cards, ATM cards and everything naye baga ye ine ebintu ebyo okitegeera. So you know, it's a human like you, omuntu nga gwe akaba anyiga ayita mu bintu byoyitamu mu lunaku, packing baga ye nga nawe bwogipakinga eyo.